Ab'e Masaka Kimanya Kabonera ate bo balabika nga banyivu nnyo kye bakoze omugalatiya wammwe Abed Bwanika ali mu kusattira baaba bamufubutudde. Yes, bamugambye tukooye bannankwe, tukooye bisajja mmwe, tubakooyedde ddala. Abantu b'e Kabonera Kimanya ate bannange mmwe mukitukoledde ddala bajja kuddamu mpola amagezi. Bwe tunagenda mu maaso na zino strategy ez'abano abantu ab'enkwe, ez'abano abantu abataagaliza, ez'abano abantu bwe bati, kijja tuyambako ku bantu abamu abalowooza nti nno wano mu swageno gye tulimu twajjamu just for katemba, twajjamu just for kola ssente. Abantu bajja kgenda bazuukuka mpola, abantu bajja kuzibuka amaaso naye temujja kukyagala. Baganda bange, mikwano gyange, twongera bagamba n'okubajjukiza nti His Excellency Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine baganda bange essuubi ly'Abannayuganda ebigambo nno birabika nga biteredde gyali. Abantu b'Ekimanya Kabonera naye nga mwebale kikola. Abed Bwanika bukyanga beefuula bannaggwano, bukyanga beefuula nti be bategeera, bukyanga beefuula mbu be bagezi ba kuno, era bukyanga beefuula nti be bannamasaka. Kaakati ebigambo bimwefuukidde, aleeyaasatira busattizi. Abaana bamututte enkyagi, bakubye oli ali mu kunyiga biwundu. Toggwa kajanja kisajja ggwe, emyaka gigenzeeko naye olugezigezi n'akajanja byo bibadde bikyakwesibyeko. Kaakati kowulire ku bulumi bannayuganda nabo bayitamu. Banange nga tubuuliridde abantu bano, nga tubawadde obudde bwaffe, nga tubawadde taayimu yaffe, nga twagadde obbasembeza, nga twagadde obbateekateeka, naye munange nga bo tebatuliiko. Twetaaga oteekateeka ekibiina ekirimu abafuzi ab'ensa, naye munange bino bitunulira Museveni byalulunkana ssente, buli kimu byetunulira birowooza watali ssente obulamu tebutambula. Naye nga Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tumwebaza okujja n'alabisa ebisajja bino, kubanga abadde bizannya emizannyo nka birowooza teri alibikwatako oba teri alibirabako. Yes, abantu b'Ekimanya Kabonera nze nnyongera beebaza, mwebale nnyo mukitukoledde. Byo si birungi, ebya Abed Bwanika si birungi okuva olunaku olwajjo, era nina ne gye mpitiddeyo ne bampa audio ng'ali mu kkaayana, naye ŋŋambe bwe nnaagikuba ajja mmanya wa gye nnagijje ne ŋŋamba kangitereke for future use. Okuviira ddala olunaku olwajjo lwe baamufunidde maaki ye, omusajja ogwo mwalabe yajoyininze ekibiina kya NUP gwe bayita Judy Mbabaali, Abed Bwanika atandise opanikinga. Ebbanga lyonna obudde bw'abadde abwonoona nga avumirira kibiina kya NUP ku radio ne ku TV, avumira Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tubeera twogera ku by'obulimi nga ye abuuza bya bisiyaga, bwe twogera ku by'emisolo n'abasuubuzi ate yaba ku bisiyaga, bwe twogera ku baana amasomero agali mu mbeera embi n'abaana abali mu mbeera embi abaana b'essomero ayogera ku bisiyaga. Buli kye twogerako, twogera ku economy, twogera corruption, ye ayogera ku bisiyaga. Awo abadde amalira obudde bwe nga yeetooloola buli wamu. Kaakati olunaku olwajjo baamufuniddeyo maaki ye. Ono Judy Mbabaali maaki ye be basajja ab'e Masaka. Sigenda kwogera nnyo byafaayo bye, naye nga gwe kyolina okumanya be basajja ab'e Masaka abategera mobilization, abasajja nga maanyi nga boogera omuntu n'awulira. Omusajja abadde mu byobufuzi oba abadde mu bifo ebyenjawulo oba mu bukulembeze obw'enjawulo. Kati Abed Bwanika ye yalema okufokasinga ku ground n'ebintu ebirala ebimugattako oba ebigatta ku nsi ye, yadda ku kintu kimu, kwagala kusuula kibiina kya National Unity Platform. Yatandika mabegako, ate we buvudde wano emabega mukama we yafunye $5,000,000 zayita gratuity oba akasiimu, ffe ze tuyita enguzi dekabusa. Kati Abed Bwanika yeeyongera okutabuka, kuba kye tumanye era ayinako share, tasobola kutabukira bwereere. Yeeyongera okutabuka, okuvumirira ekibiina kya National Unity Platform n'okuvumirira omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kaakati munnange mu nkola ey'okumugamba gundi, kelele yako ni mingi sana, punguza saundi, punguza kelele, wacha kelele yako, funga mudomo. Kati ne bamufunira maaki ye. Kati kiri wakati wa Abed Bwanika okufokasinga ku ono gw'amanyi nti si mwangu era bw'amwesimbako, naye nawuliddeyo ayaŋŋambye mbu nno era beesimbawo bonna.
ekyo sinaba kikonfaminga kuba mbiseera biri nga ffe tuli campaign trail ey'omukulembeze ze saamanya ani yeesimbe kwani naye baŋŋambye mbona ekyamuyisaawo lwakuba yayina tiketi. Kaakati ku luno bwe bamufunidde March kiri gyali okuba nga asigala akyabona TV ng'agenda ayogera bino nebiri oba okufokasinga ku March ye. Oba okufokasinga ku muntu gw'amanyi agenda omujjamu eyo entebe mwe yeekyangira kubanga yafunayo eyo simanya kimanya kabonero kati alowooza yasobola okwogera ensi yonna yasobola okwogera bannamasaka nedda noono gwe twakufunidde naye munnamasaka kati gwe bannamasaka ogenda bagamba ki ojja bo bagamba kino ng'ate era munnamasaka munnammwe abagamba kino kiba kitegeeza ate era jjukira n'empuuga naawe teweewalawala. Tujja ebintu bineeno twagala abantu abali ku mazima n'obwenkanya gwe bulwogezaako okubuzaabuza ne bw'okola otya temugenda kubuzaabuza bannamasaka. Leero abasuubuzi beekalakaasa okitegeera naye Masaka be bantu abasoose okuggalawo amaduuka gonna. Kiba kitegeeza abantu b'e Masaka bamanyi obulumi bwe bayitamu nga bali mu gavumenti eno so tosobola babuzaabuza bw'oyogera kino bw'oyogera kiri. Tujja kati ate ne bafuutu soja n'abalabe n'abamasuuti gatandise obbanyumira era temulina kwewalaawala kubeera nange wano mundaba mu vidiyo nkimanyi nti nsobola okukiraba nti mukiraba nti essuuti ennyumira ate awo kati ki ekiba kigaana. So Abedi Bwanika atandise opanikinga. Nze ku audio gye nnina gye nfunye Abedi Bwanika ali mu kupanikinga amannya n'eddoboozi batokke yenze munnammwe. Baganda bange ebya Abedi Bwanika byo si birungi. Ebya Abedi Bwanika si birungi okuva olunaku olwajjo era nina ne gye mpitiddeyo ne bampa audio ng'ali mu kkaayana naye ŋŋambe bwe nnaagikuba ajja mmanya wa gye nnagijje ne ŋŋamba kangitereke for future use. Okuviira ddala olunaku olwajjo lwe baamufunidde Maachi ye omusajja ogwo mwalabe yajoyininze ekibiina kya NUP gwe bayita Judy Mbabaali Abedi Bwanika atandise opanikinga. Ebbanga lyonna obudde bw'abadde abwonoona nga avumirira kibiina kya NUP ku radio ne ku TV avumira Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tubeera twogera ku by'obulimi nga ye abuuza bya bisiyaga bwe twogera ku by'emisolo n'abasuubuzi ate yaba ku bisiyaga bwe twogera ku baana amasomero agali mu mbeera embi n'abaana abali mu mbeera embi abaana b'essomero ayogera ku bisiyaga. Buli kye twogera ku economy twogera corruption ye ayogera ku bisiyaga. Awo abadde amalira obudde bwe nga yeetooloola buli wamu. Kakati olunaku olwajjo baamufuniddeyo Maachi ye ono Judy Mbabaali Maachi ye be basajja ab'e Masaka. Sigenda kwogera nnyo byafaayo bye naye nga gwe kyolina okumanya be basajja ab'e Masaka abategera mobilization abasajja nga maanyi nga boogera omuntu n'awulira. Omusajja abadde mu byobufuzi oba abadde mu bifo ebyenjawulo oba mu bukulembeze obw'enjawulo. Kati Abedi Bwanika ye yalema okufokasinga ku ground n'ebintu ebirala ebimugattako oba ebigatta ku nsi ye yadda ku kintu kimu kwagala kusuula kibiina kya National Unity Platform. Yatandika mabegako ate we buvudde wano emabega mukama we yafunye $5,000,000 zayita gratuity oba akasiimu ffe ze tuyita enguzi dekabusa. Kati Abedi Bwanika yeeyongera okutabuka kuba kye tumanye era ayinako share tasobola kutabukira bwereere. Yeeyongera okutabuka okuvumirira ekibiina kya National Unity Platform n'okuvumirira omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kaakati munnange mu nkola ey'okumugamba gundi kelele yako ni mingi sana, punguza saundi, punguza kelele, wacha kelele yako, funga mudomo. Kati ne bamufunira Maachi ye. Kati kiri wakati wa Abedi Bwanika okufokasinga ku ono gw'amanyi nti si mwangu era bw'amwesimbako naye nawuliddeyo ayaŋŋambye mbunno era beesimbawo bonna. Ekyo sinnaba kikonfaminga kuba mu biseera biri nga ffe tuli campaign trail ey'omukulembeze ze saamanya ani yeesimbe kwani naye baŋŋambye mbona ekyamuyisaawo lwakuba yayina tiketi.
kaakati ku luno bwe bamufunidde match kiri gyali okubanga asigala akyabona TV ng'agenda ayogera bino nebiri oba okufokasinga ku maachi ye oba okufokasinga ku muntu gw'amanyi agenda omujjamu eyo entebe mwe yeekyangira kubanga yafunayo eyo simanya kimanya kabonero kati alowooza yasobola okwogera ensi yonna yasobola okwogera bannamasaka nedda noono gwe twakufunidde naye munnamasaka kati gwe bannamasaka ogenda bagamba ki ojja bo bagamba kino ng'ate era munnamasaka munnammwe abagamba kino kiba kitegeeza ate era jjukira n'empuuga naawe teweewalawala tujja ebintu bineeno twagala abantu abali ku mazima n'obwenkanya gwe bulwogezaako okubuzaabuza ne bw'okola otya temugenda kubuzaabuza bannamasaka leero abasuubuzi beekalakaasa okitegeera naye Masaka be bantu abasoose okuggalawo amaduuka gonna kiba kitegeeza abantu b'e Masaka bamanyi obulumi bwe bayitamu nga bali mu gavumenti eno so tosobola babuzaabuza bw'oyogera kino bw'oyogera kiri tujja kati ate ne bafuutu soja n'abalabe n'abamasuuti gatandise obbanyumira era temulina kwewalaawala kubeera nange wano mundaba mu vidiyo nkimanyi nti nsobola okukiraba nti mukiraba nti essuuti ennyumira ate awo kati ki ekiba kigaana so Abedi Bwanika atandise opanikinga nze ku audio gye nnina gye nfunye Abedi Bwanika ali mu kupanikinga amannya n'eddoboozi batokke yenze munnammwe bibyo bituuse ku mukulu Abedi Bwanika si birungi nnyo gy'ali wadde nga bano baatambulira mu mbeera ey'okwekaza naye nga nakimanyi nti ebigambo gy'ali si birungi. Abedi Bwanika mujja kumanya wa gye mugwa. Bannayuganda amaaso gaazibuka, bannayuganda tebakyalimu eri embeera gye mwali mubatwaliramu nga mulowooza nti mugenda bafugira mwoyo politics ow'okubaziba amaaso. Kati abantu bonna baazibuka amaaso, abantu bategeevu, abantu bamanyi kye baagala, abantu bamanyi Uganda wa gye batwala. Era twongera okujjukiza n'okutegeeza abantu mwenna abali ku sayidi eyagala okubuzaabuza abantu nti abantu kati amaaso abantu bamaaso gaabwe gali open nnyo, bamanyi kye baagala, bamanyi gye baagala Uganda etambuliremu ne mu mbeera yenna yeebuzaabuza oba yeebuza amagezi bannayuganda bajja kukolako.